Olwaleero obwakabaka bwa Buganda nga bukulembeddwamu Kamalabyonna wa Buganda Charles Peter Mayiga, Minisita wa Ssaabasajja Kabaka ow'ebyobuwangwa n'ennono, era nga yavunaanyizibwa ku mbiri na Masiro ow'ekitiibwa David Kyewalabye Male wamu n'olukiiko oluteesiteesi oluvunaanyizibwa ku kuzzaawo Masiro g'e Kasubi, bakedde ku makya kugenda mu Masiro g'e Kasubi okutongoza ebyuma ebizikiriza omuliro. Ebyuma bino byaweereddwayo gavumenti ya Japan mu nsimbi eziwerera ddala $500,000 egya dollar za Amerika nga bayita mu kitongole kya UNESCO. Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga mu kutongoza omulimu guno basose kulambula nnyumba zino zonna eziri mu Masiro kwossa n'ebifo eby'enjawulo ne mu kifo omwateekeddwa ebyuma ebizikiriza omuliro, era nga bamunnyonnyodde engeri gye bikozesebwamu. Nze ayimiridde wano mu maaso ga Muteesa olubereberye ne Mwanga owookubiri ne Dawudi Kyowookubiri ne Muteesa owookubiri, nze Charles Peter Mayiga. Katikkiro Mayiga annyonnyodde abakugu ba UNESCO bano omulimu ogwakoleddwa okutangira omuliro ogwavaako okujja kwa Masiro. Bano era balambudde ennyumba zonna eziri mu Masiro, era ne bagezesa n'ebyuma bino ebizikiriza engeri gye biyinza okukozesebwamu singa omuliro guba gubaluseewo. They are given coffee berries as a welcome sign, that it's a sign of friendship. Mu ngeri y'emu, gavumenti eya wakati ng'ekulembeddwamu Minisita w'ebyobulambuzi Martin Mugala akwasizza Katikkiro ennyumba ya Bajjabukula gye bataddemu ensimbi okuddaabirizibwa. Tuzizzaawo wali wali wafudde ne tuzzaawo, naye tetwakola ekikulu kwe kuleka ezo ringisa ezennya ebizizi ebyo ebina bikulu nnyo ku nzimba eno nti byo tebikka wansi. So twabisigazaayo waggulu nga tukola ne tuteekayo emigongo egyo gyateekebwako akasolya ne tukka wansi ne tuteekako eddaali nga muliriraba n'ebizizi ebyo. Oluvannyuma lw'okukwasibwa ennyumba eno, ow'omu mbuga ategeezezza nga gavumenti eya wakati bw'eri ensanyufu okubeera nga nabo babadde ekitundu okukuzzaawo ennyumba ezimu, era n'ategeeza nti Abaganda ne Bannayuganda basaanye okujja balambula omulimu oguliwo mu kiseera kino. Musajja mukozi ekyenkanidde awo, singa teyali mukozi bw'atyo omulimu guno gubadde gusobola n'okumala emyaka 5 nze okusobola nga bwe ndaba. Neebaza ekitiibwa minisita avunaanyizibwa, neebaza Jonathan alabirira n'abalala bonna n'abakuuma ekifo kino ne Katikkiro wa Masiro, mwebaza. Abantu abakoze omulimu mu Masiro muno bannyonnyodde Katikkiro amaanyi ge batadde mu kuzzaawo ennyumba zino, era nga mu bbanga ttono omulimu gugenda kuba gujiddwako engalo. First of all, tuleese amasannyalaze aga 3 phase. Ne tuzimba underground tank gye mulabye wansi eyo. Underground tank eyo ng'esobola okutereka amazzi agawera agalimu kaakati liters 170 cubic meters of water. Ate era nga ne tutako ne fire system eriko pumps 3. Pump esooka jockey pump, Katikkiro yebazizza aba gavumenti eya wakati olw'omulimu gwe bakoze ennyumba ya Bujjabukula gye bamukwasizza mu butongole kwossa ne gavumenti ya Japan olw'ensimbi zeetadde mu byuma ebizikiriza omuliro, ekintu kyagambye kikoze omulimu munene. Karona Kibule yabadde ku Delta TV Amatsukulu.